Jebuvuddeko abataka mu bika bya Buganda bavaayo ne bawanjagira omukulembeze w'eggwanga okubaako ettaka ly'abagulira bwe bayinza okuddukanyiza emirimu gyabwe egy'ekika nga tebeeyawudde. Bano nno bamusisinkana ne mu maka g'Entebbe ne bamutegeeza ensonga zaabwe. Kati olunaku olwaleero bano bafunye Akaseko oluvannyuma lw'omukulembeze w'eggwanga okuddamu okusaba kwabwe bwe yabagulidde ettaka okumpi n'embuga enkulu e Bulange Mmengo. Okugulira abataka ettaka. Ittaka lino eriwezaako yiika bbiri bategeezezza nga bwe bagenda okuzimbako embuga enkulu. Abataka bonna bwe banaakuŋŋaaniranga okumpi nga tebamaze genda mu bika byabwe. Olwo ne bazzukulu baabwe babeeko ne we babasanga okumpi. Bwe mulaba wano abataka tebalina kirala kye baagala. Baagala kuba nti ddala ng'abataka bayimirirawo. Bayimirirawo ng'abataka mu kitiibwa kyabwe ng'abataka. Bagala kuba nti bwe babeera n'eddoboozi, eddoboozi lyabwe likola ki? Liwulikika mu bazzukulu olw'okuba nti siga kkulu nnyo mu Bwakabaka bwa Buganda. Yatwala ekika ky'effumbo Omutaka Mbirozankya ategeezezza ng'ebika bingi wano mu Buganda bibadde birwana okulaba nga bifuna obutaka. Naye bafunye omukisa okulaba nga bafuna we bagenda okuteeka obutaka nga bugatta ebika byonna. Kubanga kye yatukoledde ffe ng'abataka kya muwendo gye tuli. Ebika ebisinga obungi mu Buganda bibadde tebirina butaka. Tulwana okulaba nga bifuna obutaka. Naye tufunye omukisa. Tufunye obutaka obw'ebika byonna mu kibuga ekikulu Mmengo. Ono ategeezezza nga bwe bagenda okusinziira wano balwanyisa abo bonna ababba obutaka bw'ebika. Okusinziirira okulaba nga tulwanyisa omuntu yenna abba obutaka bw'ebika, abba obutaka bw'amasiga, abba obutaka bw'ennyiriri, abba obutaka bw'emituba. Bano bategeezezza ng'embeera eno bw'eteriimu byabufuzi era nga bo bakufuba okulaba nga basitula obutaka bwabwe. Era bano bategeezezza ng'abazzukulu mu bika byabwe bwe bagenda okweyagalira mu bika olw'ensonga nti bajjajjaabwe bagenda kuba bayanguirwa okubatuukako. Teriimu byabufuzi na kamu wabula nammwe mumanyi ebika nga bwe bibadde. Obutaka bwabwe bwe buli engeri y'abakulu abataka gye bayimirirawo. Nolwekyo eyo y'embeera gye tulimu okugezaako okulaba nti abataka bayimirirawo. Temulimu politics na kamu. Abazzukulu kye basoose okufuna waluli babadde bajja kutambula awo we Masaka waawo naye kaakati kijja kusoboka okusanga buli jjajja ku kitebe kyani ky'abajjajja. Florence Nabali ne Ibrahim Sebunya be babaddeyo ku lwa Delta TV ya Masukkulumu.